Ah, hello, hello, gwe mulabi wa mukutu gwa fo mulungi ya kubo eri eggulu kwe baza we balugoberera chano ino we balugoberera chano ya feni yo Luganda n'abamanyi Oluswayiri tulina chano endala bagiyita Real Gospel njiri ya ukweri kale kwe baza we bali okugoberera n'olwayonzize n'omulamu omulala njagala tugulabe muntu ki ayingira eggulu kuba muntu ki agenda mu ggulu kubanga njagala nkubuulire mu Kristo munnange mu kkanisa omwo mwolaba mulimu abantu bangi okitegedde era mulimu ebika by'abalokole bingi nga gwe bw'olaba kkanisa ng'ejjudde olowooza nti nno abo abantu bonna bakola ki bantu ba Katonda era banoonya Katonda. Naye buli omu alina ekigendererwa kye ekimutwala mu kkanisa eyo. Mu kkanisa eyo mulimu abantu nga ba mirundi esatu. Ekitegedde ebika by'abantu ba mirundi esatu. Waliwo oli abeera mu kkanisa oba ajja mu kkanisa ekika ky'omulokole asooka. Ng'oli omulokole ajja mu kkanisa olw'okuba taata ye musumba, olw'okuba maama ye maama kkanisa, olw'okuba taata waffe y'akulira abakadde mu kkanisa. Okitegedde kati ebiseera ebisinga bw'abanga muzeeyi waabwe oba abaana nga yakulira oba yakulira abazeeyi oba yakulira nga alina ekifo mu kkanisa olw'okukuuma kiri ekifaananyi nga ye omukulu w'ekkanisa afuba nnyo okulaba nga abakaka abaana ne baba nga tebaka kati n'osanga nga mwebali bajjudde mu kkanisa naye olw'okuba taata yagambye ataagende ku kkanisa tajja kulya mmere mu nnyumba eno. Kati abo webali ng'oli agenda mu kkanisa olw'okuba mukazi we yamugamba bw'aba nga tagenze mu kkanisa baawukane okitegedde ekyo kika kya mulokole ng'ali awo mu kkanisa ng'ekimubeeza mu kkanisa si kunoonya kigambo si kunoonya Katonda wabula foosi y'oli omuntu oba kitaawe oba maama we kambeerewo wano mu kkanisa kuba bwe sitaabeerewo maama wange ajja kunyiiga oba taata wange ajja yomba oba mukyala wange ajja kunyiiga kati oyo omuntu abeera mu kkanisa ng'alinga kifaananyi okitegedde ng'ekigendererwa kye tekikola kigendererwa kye kyakusanyusa oli amukaka okujja mu kkanisa. Ekika ky'omulokole owookubiri ye mulokole nga ye yalina ebizibu bingi oba yalina mukwano gwe yalina endwadde oba ekizibu omusumba n'amukolera ekyamagero n'awona kitegedde kakati ekyamagero ekyo bwe baamala okukimukolera n'agamba mponye ntambudde mbaganga bangi naye kati mponye nfunye ekyamagero. Omuntu oyo ebiseera ebisinga ekigendererwa kye eky'okubeera mu kkanisa abeera atya nti singa ava mu kkanisa muno kiri ekibi ekyamuliko kigenda kumudira era abantu b'ekika ekyo ebiseera ebisinga nga ye kyamuyingiza mu kkanisa yajja n'afuna ekyamagero ng'ekyamagero kye kyamuleeta. Ebiseera ebisinga okukkiriza kwabwe kubeera nnyo mu musumba oyo eyamukolera ekyamagero era ebiseera ebisinga n'omuntu omulala ne bw'ajja okubuulira oba tugeze omusumba oyo n'avaawo kweyo ekkanisa oyo omuntu ajja kulaba nga Katonda waavuddewo atunuulirwa omusumba oli eyamukolera ekyamagero nga ye Katonda. Kati omuntu oyo ebiseera ebisinga abeera mu kkanisa nga tafaayo nnyo ku kigambo tafaayo ku makubo ga kunoonya ggulu ebiseera ebisinga kyatya singa ava wano we wali obulamu bwe oba oyo omusumba yalimu obulamu bwe eri endwadde ejja kukola ki ajja kumuddira kati omusanga nga tasoma kigambo okitegedde tasaba naye nga yakimanya ebyamagero bibiri mu musumba ekitegedde koyo naye ali mu kkanisa ajjuzza ekkanisa ati wabeerayo omulokole owookusatu omulokole owookusatu y'alina okukkiriza okwaddala anoonya obwakabaka bwa Katonda era yekimubeeza mu kkanisa oba omusumba taliiwo oba ki yeke nnyini nnyini anoonya obwakabaka bwa Katonda era ebiseera ebisinga oyo omulokole ne bw'aba ali waka obutuukirivu abukola ne bw'aba ali wakaawe
asaba. Sigamba nti n'olwokuba obutuukirivu bwe yaabukola olunaku lwagenze mu kkanisa lwokka, aa ye wanjawulo ku bali abalala b'ensoso okkumenyera. Bali abalala b'ensoso okkumenyera oli omu gwe bakako obukasi olw'okuba taata we ye musumba oba ki, oyo obutuukirivu bwe bukomaawo ku kkanisa naye bwadde ewako bajjaakolera taba na butuukirivu era ebya Katonda abireka wali ku kkanisa. Kakati n'omulala gwe nagambye oli ow'ebyamagero naye obutuukirivu bwe bukoma mu ki? Mu kkanisa. Okitegedde? Naye ono omutuukirivu ow'okusatu gwegamba omulokole ekika ekyokusatu anoonya Katonda buli wamu, omusanga mu takisi talinnya takisi nga tamaze kusaba. Okitegedde? Teyeebaka nga tamaze kusaba. Okitegedde? Bwe kuba kwambala tojja musanga nti ku lwessande lwokka lwayambadde olugoye oluwanvu olwaki olulungi, aa ne ku mirimu gyako lujja musanga ng'era yembeera nga zayambala engoye ezempanvu. Okitegedde? Era omusanga nga bw'aba muwombeefu ku kkanisa era omusanga n'ewaka ne ku mulimu nga muwombeefu. Okitegedde? Ng'akimanyi Katonda ali buli wamu era ng'anoonya ki? Ng'anoonya Katonda era ng'anoonya eggulu. Naye waliwo oli ng'ali mu kkanisa abasinga ng'oli yanoonayo byamagero. Oli ali mu kkanisa olw'okuba anoonya mwana, omulala ali mu kkanisa olw'okuba anoonya mamotoka, omulala ali mu kkanisa olw'okuba anoonya mayumba. Tukitegedde? Kuba akimanyi bw'anaagenda mu kkanisa bajja mufunira ekyamagero afuuke mugagga. Tukitegedde? Abeere n'amayumba amangi. Tukitegedde? Kati abo bonna bajjuze ekkanisa naye ojja kugenda okwesanga ng'abalokole abaddala abatuufu setaani baatya abatunuya n'agamba ah oyo ye baaba mutya nga batono ku bantu 1,000 abali mu kkanisa, ku bantu 15 abali mu kkanisa oba 10 ojja kusanga kuliko abanoonya Katonda nga bo banoonya ggulu nga balinga bana. Tukitegedde? Kuba gwe ojja weegendereze nga musumba asabira abantu. Bw'abuuza nti nkusabire ku ki, ojja kuwulira nsabira musumba nfune omwana, nsabira musumba ebizinesi yange egira ekyankalana. Okitegedde? Naye wali owuliddeyo omuntu agamba nti musumba nsabira nsobole okutuuka mu ggulu, oba musumba nsabira nsobole okwetereza mu makubo ga Katonda. Okitegedde? Musumba nsabira mwoyo omutuukirivu ankulembere mu kkubo erigenda mu ggulu. Aa buli omu mulabanga byafaako ebimutwala mu kkanisa bintu bya nsi, kufuna kwa nsi. Okitegedde? Nga kufuna kwa nsi. Kakati tuli mu kitundu kyaffe ekisooka ekyani agenda mu ggulu kye njagala tunyonnyoke olwaleero. Muntu ki agenda mu ggulu? Okitegedde? Kakati y'oba osooka okumanya olwaleero ekisooka, manya ekigendererwa kye kikutwala mu ki? Mu kkanisa, nga ggwe omukristu agenda mu kkanisa. Okitegedde? Ekigendererwa kyo kireme okuba nti ŋŋenda kufuna baana, ŋŋenda kufuna ssente, wabula ŋŋenda kunoonya bwakabaka bwaki? Bwa Katonda. Okitegedde? Ky'oba okulembeza. Kubanga Katonda ky'ayagala mu ffe si kwe kubeera ku nsi kuno okugaggawala n'okufuna mamotoka n'amayumba amangi n'okufuna abaana bangi. Kye kyasinga okwagala ffe kwe kutuuka mu ggulu ewaffe gye tulina okubeera. Okitegedde? Kyekyo ekintu Katonda ky'afaako ennyo. Kyekyo ekintu Katonda ky'akola ki? Ky'afaako ennyo. Kubanga era bw'osoma mu Matayo essula ey'omukaaga olunyiriri lwa 3:4 tamale okunoonyeza hano nkusomereko. Oba olina Bibiliya naawe olina osobola okugibikkula ne tusoma ffenna essula ya mukaaga Matayo, essula ya mukaaga Matayo olunyiriri olwa 3:3 tusookere ddala ku lwa 3:2 agamba bw'ati, kubanga ebyo byonna amawanga bye ganoonya, kubanga kitammwe ali mu ggulu amanyi nga mwetaaga ebyo byonna. Akimanyi tetubyetaaga. Okitegedde? Akimanyi bulungi. Naye musooke munoonye obwakabaka bwe, obutuukirivu bwe era ebyo byonna mulibyongerwako. Okitegedde? Bw'agambye nti kati gwe sooka
ononye obutuukirivu bwe n'amazima ge, okitegedde, n'obwakabaka bwe. Ebyo byonna ajja bikola ki? Bikwongerako. Okitegedde, gwe kuba akafaananyi nga gw'oli mukwano wa pulezidenti. Ng'oli mukwano gwe nnyo, okoze omukwano naye. Okitegedde, osobola okuluma obwavu ne bw'oba tewasoma, akuwa ekifo mu gavumenti. Okitegedde, kati naawe sooka okole omukwano ne Katonda n'onoonya obutuukirivu bwe. Biri byonna ajja bikuwa. Okitegedde, kuba oli mukwano gwe tayinza kuleka kulumwa nga tolina baana, tayinza kuleka kulumwa njala, tayinza kuleka kulumwa bwavu, kuba mukwano gwo osoose kumunoonya nga ye. Wabula ate ffe obuzibu bwe tukola, tusooka kunoonya bintu nga tetunnamunoonya ye, ate nga y'alina ebintu. Okuba akafaananyi ng'omuntu akuvumye mu kkubo eri gy'omusanze oba ku bbaala oba oba gy'omuliira emmere n'akuvuma, kyokka ate oba okyali ku woofiisi yo n'ajja n'akusaba omulimu. Ogenda okulaba ng'azze okusaba omulimu y'oli eyakuvumye omuwa, tomuwa mulimu. Kitegeeza ki? Nti ffe kennyininnyini tukola ebikyamu ebimunyiza, ate ffe kennyininnyini ne tugenda ne tufukamira mu maaso ge nga tumusaba ye atuwe ebirungi ffe ebitusanyusa, ng'ate ffe tumuwa ebikyamu ebimunyiza. Kale olaba, kakati njagala tugende ku mulamwa omutuufu, ekitundu kyaffe ekisooka, ani agenda mu ggulu? Kubanga Katonda alina ebintu bingi byatuwanga ffe Abakristo, bituyambeko okusobola okutambula obulungi mu lugendo lwaffe olw'okugenda mu ggulu. Okitegedde, ebikozesebwa okitegedde, ebikozesebwa nga okuwonyezebwa oba deliverance, okubikkulirwa obunabbi, okitegedde, okutoola saddaaka, ebyamagero, ebyo byonna tubifuna mu makanisa. Olaba, naye ng'ekibitufunisa ekigendererwa kyabyo si kubifuna kugaggawalira ku nsi, okitegedde, si kubifuna nti mpone ngende nkole ki ngaggawale ku nsi. Mpone byonna bituyambako, Katonda yabituwa bino byonna bituyambeko ku kkubo ery'okunoonya eggulu oba ku kkubo ery'okugenda mu ggulu. Nti bw'oba na bino bikuyambako, okitegedde, okuwonyezebwa, obunabbi, okuwa saddaaka, ebyamagero, kati bikuyambako. Naye ate tolowooza nti bw'onaafunako ekimu nti nfunye ekyamagero oba nfunye obunabbi nti otuuse, okitegedde, mu ggulu. Aa, ekyo kikuyambako buyambi kunoonya kkubo ligenda mu ggulu, okitegedde. Kyenva nkutegeeza nti ne bw'oba owonyezeddwa, ne bw'oba obadde onoonya mwana n'omufuna, tekitegeeza nti okoma awo otuule. Aa, ebyo bikuyambako buyambi mu kkubo ligenda mu ggulu. Oba obadde mulwadde, musuma n'akusabira n'owona, tekitegeeza nti kikomye awo. Aa, kitege, musumba akusabire owone osobole okunoonya obwakabaka bwa Katonda ng'olina, oli mulamu, olina obulamu, okitegedde. Wabula bw'ofunako ekimu tolowooza nti otuuse mu ggulu. Aa, kikuyamba buyambi. Kiringa nga gw'obeera n'omwana wo tamu ng'etandika ey'okusoma, okitegedde. Omusibira ebintu bingi, n'omusibira emberenge, omusibira apeta, omusibidde budadizi, okitegedde. Wabula ekigendererwa kyo nga ggwe si mwana oyo ogenda eri abeere nga kkuta nnyo bw'amala okukkuta ne yeebaka mu ssomero. Aa, ekigendererwa kyo omuwa bino byonna, dadizi, migaati, sukaali, biki, asobole okubeera nga talumwa njala bw'aba asoma, okitegedde, asobole okusoma nga alina obulamu, okitegedde, era bimuyambeko okuleeta results ennungi. Wabula tewabimuwa agende kusomera alye akute yeebake, okitegedde. Kati bwe kityo bwe kiri ne bino byatuwa Mukama Katonda ng'ebyamagero, saddaaka zetuwa, okubikkulirwa obunabbi, okitegedde, okuwonyezebwa, just byakutuyambako. Equipment ezituyamba ku kkubo
kugamba ezireetera olugendo lwaffe olwokgenda mu ggulu okuba nga lwanguwa okitegedde wabula tofunako kimu n'okikozesa ggwe okugaggawala ku nsi kuno okitegedde kakati nga bwekugambye nti omwana wo omaze omuwa buli kimu kalanga luki omuwadde embeera ng'ebinyoowa luki ky'oba oyagala nkomerero yabyo byonna by'omuwa akomewo ne lizatisi ennungi ng'ayisa ebigezo wabula tewabimuwa ebyo ebintu byonna genda kulya nakukkuta kwebaka mu kiraasi okitegedde kati naffe bw'atyo mukama waffe Katonda bw'atuwa nga kyayagala mu ffenna ekigendererwa kyaffe kibeere okunoonya eggulu wabula si okunoonya ebintu by'ensi okitegedde tofunako kimu n'olowooza nti omaze okitegedde abantu bangi Katonda abawadde obunabbi abantu bangi abawadde ekirabo ky'obunabbi abawadde ekirabo ky'okuba abasumba bo ne babikozesa kugaggawala ku nsi kuno okitegedde si bwe kinina okubeera bwe tusoma mu Luka essula ya 17 Luka essula ya 10 olunyiriri lw'17 lugamba bwe luti awo ab'ensanvu ne bakomawo n'essanyu nga bagamba nti mukama waffe ne baddayimondi batuwulira mu linnya lyo n'abagamba nti nalaba setaani ng'avudde mu ggulu okugwa ng'okumyansa yali ategeeza ki nti mumeze amalala agaasuula setaani okuva mu ggulu kitegedde olw'okuba mugoba dayimondi mu linnya lyabwe laba mbawadde obuyinza obw'okulinnyanga ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe so tewali kintu kinaabakolanga obubi n'akatono naye ekyo temukisanyukira kubanga badayimondi babawulira naye musanyuke kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu ggulu kati gwe kikusanyusa nga buli kaseera tolowooza nti nno oba olabye yesu oba ofunye obunabbi oba gwe ofunye ekitone ky'okubanga oli musumba tekikusanyusanga wabula sanyukanga kubanga erinnya lyo liwandiikiddwa ki mu ggulu kubanga Katonda kyatwagaza ffenna bino byonna okubituwa bituyambeko okutuuka mu ggulu okitegedde musumba akusabira owone osobole okukola ki okunoonya obwakabaka bwa Katonda ng'oli mulamu musumba akusabira ofune sente ezo osobole ozikozesa okuzimba obwakabaka bwa Katonda ali waggulu okitegedde ng'ozimba amakanisa ng'oyamba ababuulira enjiri gweka nyininyini ng'oyamba abantu abali mbuzibu osobole okuzimba obwakabaka bwaki bwa Katonda bwenna byonna kuwa obugagga osobole okunoonya obwakabaka byonna abituwa nga equipment ezituyambako mu lugendo lwaffe olw'okugenda mu ggulu oba olw'okunoonya eggulu wabula si okugaggawalira kuno ku nsi okitegedde musumba akusabira okitegedde ziri empewo emizimu gikuveemu osobole okutuula mwoyo omutuukirivu ne mwoyo omutuukirivu asobole okukola ki okukulembera mu byonna by'okola ki akukulembere mu kunoonya eggulu okitegedde Katonda kyatwagaza ffenna si kwe kunoonya ebugagga obw'ensi wabula kyatwagaza ffenna kwe kutuuka mu ggulu kati bwe tusoma wano mu Yokaana 3 okuviira ddala ku lusooka Yokaana 3 okuviira ddala ku lunyiriri olusooka lugamba bwe luti awaaliwo omuntu awo mu Bafalisaayo erinnya lye Nikodema omwami omu Bayudaaya oyo n'ajja gy'ali ekiro n'amugamba nti Rabbi tumanyi nti oli muyigiriza eyava eri Katonda kubanga tewali muntu ayinza okukola obubonero buno bw'okola gwe wabula nga Katonda ali naye Yesu n'addamu n'amugamba nti ddala ddala nkugamba nti omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwa kubiri tayinza kulaba bwakabaka bwa Katonda Nikodema n'amugamba nti omuntu ayinza atya okuzaalibwa bw'abanga mukadde ayinza okuyingira mu lubuto lwa nnyina omulundi ogw'okubiri n'azaalibwa
Yesu n'addamu nti, ddala ddala nkugamba nti omuntu bw'atazaalibwa mazzi na mwoyo tayinza kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Ekizaalibwa omubiri kiba mubiri, ekizaalibwa omwoyo kiba mwoyo. Teweewuunya kubanga nkugambye nti kibagwanira okuzaalibwa omulundi ogwokubiri. Okitegedde? Omulundi ogwokubiri. Empewo ekuntira gy'eyagala n'owulira okuwuuma kwayo, naye tomanyi gy'eva newankubadde gy'egenda. Bw'atyo bw'abeera buli muntu yenna eyazaalibwa omwoyo. Nikodemo n'addamu n'amugamba nti, ebyo biyinza bitya okubaawo? Yesu n'addamu n'amugamba nti, gwe omuyigiriza wa Isirayiri n'otategeera ebyo? Ddala ddala nkugamba nti twogera kye tumanyi, tutegeeza bye twalaba, so temukkiriza tutegeeza kwaffe bwe mbabuulidde. Kaakati wano kye yali amugamba nti nno, oyina omuntu yenna bwe yali amubuuza ati akola atya omuntu okuyingira mu bwakabaka obw'omu ggulu. Ekisooka kya byonna, oyina okugoberera emitendera gyonna nga bwe giri. Ekisooka kya byonna kwe kumukkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi wo. Ekyokubiri kwe kubatizibwa n'amazzi. Wabula okubatizibwa n'amazzi bwe kuggwa, oyina okubatizibwa ne Mwoyo Omutuukirivu. Musumba oyo akubatiza n'amazzi, naye Yesu Kristo n'akubatiza ne Mwoyo Omutuukirivu. Okitegedde? Yesu Kristo n'akubatiza ne Mwoyo Omutuukirivu. Ate tolowooza nti nno musumba ogwo amala okubatiza n'amazzi, omaze okubatizibwa biwedde. Waliwo okubatiza okwa Mwoyo Omutuukirivu kwabatiza. Okitegedde? Kuba ye Yokaana yagamba, nze mbatiza n'amazzi naye wajja, wali wajja nsinga, gwe sitasobola na kusumula lukoba lwa ngatto ze, abatiza na muliro na mwoyo. Okitegedde? Nga tusoma wano Yokaana, Yokaana 14:15-17, egamba bweti, obanga munjagala munaakwata ebiragiro byange, nange ndisaba Kitange naye alibawo omubeezi omulala abeerenga nammwe emirembe n'emirembe. Ategeeza ani? Ategeeza Mwoyo Omutuukirivu. Omwoyo w'amazima ensi gwetayinza kukkiriza kubanga temulaba, so temutegeera. Mwe mumutegeera kubanga abeera gye muli era anaabanga mummwe. Kakati wano kyali ategeeza obatizibwa n'amazzi bw'omala n'okwata ebiragiro bye bw'obanga omwagala, n'akusabira eri Kitaffe n'akuwa Mwoyo Omutuukirivu kwe kubatiza kw'omwoyo. Okitegedde? Kiba kizibu nnyo omuntu okutuuka mu ggulu ng'abadde tabatizibwa na Mwoyo Omutuukirivu, kubanga Mwoyo Omutuukirivu abeerawo okukubuulira n'akulaga kkubo lya kugenda mu ggulu. Okitegedde? Okitegedde? Naye kasita olemererwa okufuna ku bino ebisatu by'eggambye: okukkiriza Yesu Kristo n'okubatizibwa n'amazzi n'okubatizibwa n'emwoyo, kijja kubeera kizibu gw'okuyingira eggulu. Okitegedde? Kiba kizibu gwe okuyingira eggulu kuba abantu bangi nnyo, bantu bamulabye Yesu mu kwolesebwa, bantu batwaliddwa mu ggulu bangi mu kwolesebwa, bantu Yesu n'abatwalako n'emu ne magombe ne balabayo. Kati ye bwadda bano ku nsi n'amera amalala n'aganze, olaba Yesu njogera naye, olaba yantwala n'andaga eggulu, olaba yandaga kino. Okitegedde? Nalabanga ye lwaki mpita mbino ebyokubatizibwa guno omutendera abangoberera gwaki ng'ate Yesu obedde nze mmulabyeko? Ekitegedde? Oba oyina ogugoberera kubanga ne Yesu yennyini yagoberera ogwo omutendera Katonda gwe yateekawo gw'okubatizibwa. Yokaana yamugamba nti tesisaanidde kubatizibwa kubatiza ggwe, gw'osaanidde obatiza nze. Yesu n'amugamba kitugwanira ffenna okuyita mu ki? Mu mutendera nga bwe gulina okubeera. Yatusoma Matayo 3:13-15. Agamba bw'ati, awo Yesu n'ava e Galilaaya n'atuuka ku Yoludaani eri Yokaana Omubatiza. Naye Yokaana yali ayagala okumugaana ng'agamba nti, nyinze neetaaga ggwe kumbatiza, naye naawe ojja gye ndi? Naye Yesu n'addamu n'amugamba nti, kkiriza kaakano kubanga kitugwanira bwe tutyo okutuukiriza obutuukirivu bwonna. N'alyoka amukkiriza. Kati kitegeeza naawe kennyini olina okuyita mu byonna. Olina obatizibwa n'amazzi, olina okubatizibwa n'omwoyo. Wabula okubatizibwa n'amazzi tekitegeeza nti omaze okubatizibwa n'omwoyo.
omuntu yenna asobola okubatizibwa n'amazzi ne bw'aba mutamiivu. Osobola obatizibwa leero n'amazzi n'ogenda n'oddayo n'obeera mutamiivu mu butamiivu bwo, tekitegeeza nti omaze okutuuka mu ki, ofunye tiketi yagenda mu ggulu. Aa, tiketi ekutwala mu ggulu okukwata ebiragiro by'agambye Yesu Kristo, ebiragiro bya Katonda nga mwe muli amateeka 10 aga Musa, nga tososodde mu tteeka lyonna, okitegedde, nga mwe muli amateeka gonna 10, okitegedde, nga toyawudde mu tteeka lyonna, okitegedde. Abasinga abamu bajja mudda etteeka lya ssabbaato ne batandika kubeera nga basaba ku lunaku olw'essande, ate lunaku olw'essande nga lwe lunaku olusooka mu wiiki. Ssabbaato lwe lw'omukaaga. Nja kudda nkunnyonnyole lwaki ssabbaato, lwaki ssabbiiti ebeerawo lwa mukaaga. Nja kudda nkikunnyonnyole ekyo, tusooke tumale guno omulamwa ogwani agenda mu ggulu. Kitegedde. Tekiri kwani okuteetya bantu bamanyi Bibiliya nga baagikwata naye ng'ate amateeka tebaagakwata. Okiteeka. Omuntu yenna agenda mu ggulu oyo akutte amateeka ga Katonda ne mu kubikkulirwa tugambibwa nti abo abanaagumiikiriza paka ku nkomerero era abo abanaakwata amateeka ga Katonda n'ebikolwa oba n'enzikiriza ya Yesu Kristo be bajja okuyingira mu bwakabaka obw'omu ggulu. Okitegedde. Yesu Kristo yennyini nnyini takyusanga mateeka. Amateeka Katonda ge yateekawo geego geego tegakyukanga. Oli bw'ajja n'agamba mbu ebyo byali byandagaano nkadde, tugenda na byandagaano mpya, aba akuwabya. Bw'oyawula endagaano enkadde ku ndagaano empya, obanga ayawula Yesu ku Katonda nti oli mulala n'ono mulala. Okitegedde. Si bwe kityo. Yesu takyusangako mateeka nga bwe gaali bwe gali. Bwe gaali 10 bwe gakyali. Tekuli kukwendezaako wadde eri muntu okwate mwenda oba okwate oba oyongezeeko. Okitegedde. Mu kyamateeka kitugamba wano mu kyamateeka 4:2. Ekyamateeka 4:2 kigamba bwe kiti. Temwongerangako ku kigambo kye mbalagira, so temukisalangako. Mukwatenga ebiragiro bya Mukama Katonda wammwe bye mbalagira. Okitegedde. Bwe tusoma ku Matayo wano, Matayo 10 na sura ya 19, Matayo sura ya 19, olunyiriro lwa 16, mpaka ku 19 lugamba bwe kiti. Matayo sura ya 19, olunyiriro lwa 16. Laba omuntu n'ajja gy'ali n'agamba nti, Mukama wange ndikola kigambo ki ekirungi mbere n'obulamu obutagwawo. N'amugamba nti, lwaki ompita omulungi? Omulungi alimu, wali omu. Naye bw'oyagala okuyingira mu bulamu obwo wuliranga amateeka. Kitegeeza. Aga Musa ge baamuwa. N'amugamba nti galuwa. Yesu n'addamu n'amugamba nti totanga, toyendanga, tobanga, towayirizanga, osanga n'agamumenyera gonna. Okitegedde. Kitegeeza Yesu takyusangako ku maki, ku mateeka. Kitegedde. Kino tekiriiko nti gw'oli musumba oba gw'oli nnabbi. Aa, fenna tulina okukwata amateeka kuba ge gatuyingiza mu ki, mu ggulu, nga tetusosoddemu wadde erimu. Okitegedde. Gonna tulina okugakwata. Tekiriiko nti nze ndi nnabbi, nze ndi nini, ndi musumba. Ate kikweyinuza kuba olunaku luli ojja kutuuka wali. Okitegedde. Yesu agambye nze saakumanya nga gw'okanya muganda nagobanga emizimu mu linnya lyo. Nawonyanga mu linnya lyo, agambye nze saakumanya. Si buli agamba Yesu Yesu nti ali ku mulamwa ogugenda mu ggulu. Okitegedde. Bwe tusoma Matayo 5 balebe kulimba nti nno endagaano biri eby'endagaano enkadde byandagaano nkadde ffe tuli kumpya. Aa, okitegedde. Baleme kulimba limba Yesu teyakyusaako ku mateeka. Bwe tusoma ku Matayo 5:17, Matayo 5:17 bw'obeera ne Bibiliya osobola okubikkula nange. Matayo 5:17, Matayo 5:17 yagamba bw'ati ne 16, temulowoozanga nti najja kudibya mateeka oba ebyabannabbi. Bw'agamba ebyabannabbi ategeeza ba Musa, ategeeza ba Isaaya. Temulowooza nti najja kudibya mateeka oba ebyabannabbi, sajja kudibya wabula okutuukiriza. Kubanga mbagamba mazima nti eggulu n'ensi okutuusa lw'ebiriggwawo
ennukuta emu newankubadde akatonyeze akamu ak'omu mateeka tekaliggwaawo okutuusa byonna lwe birimala okutuukirira. Okitegedde? Yesu Kristo yagamba akugamba tekaliggwaawo so tokyusanga. Buli mateeka gonna wa kumi gakwate kumi. Bwe tusoma Matayo 7:23 n'agamba bw'ati, buli muntu agamba nti mukama wange mukama wange si yalingira mu bwakabaka obw'omu ggulu wabula akola kitange ali mu ggulu by'ayagala. By'ayagala bye bitya? Kukwata amateeka ge yakuwa ekkumi n'ebiragiro bya Katonda baleme kwawula ku ndagaano nkadde mbu byali byadda bikadde bagenda kutwala mu geyena. Nze nkubuulira, bangi baligamba ku lunaku luli nti mukama waffe twalagulanga mu linnya lyo, tetwagobanga dayimooni mu linnya lyo, tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo, ne ndyoka mbatulira nti sibamanyangako mmwe muve wendi mwenna abaakola obujeemu by'obujeemu. Okitegedde? Kakati omuntu yenna okugenda mu ggulu alina okukwata amateeka gonna agaye mukama Katonda era n'agoberera na ebikolwa bya Yesu Kristo. Omanyi ekyaleeta Yesu Kristo ku nsi kuno? Kutulaga ngeri ki gye tulina okukwatamu amateeka. Ekirala, atufiirire nga saddaaka esangulawo ebibi. Okitegedde? Yatulaga buli kimu kyonna Yesu Kristo yakola, byonna byakola ebikolwa bye bye tulina okugoberera. So, okitegedde? Okusobola okutuuka mu bwakabaka obw'omu ggulu. Okitegedde? Buli omu olina okukwata amateeka. Nalikubuliddeyo leero akagero kamu. Alumu waliwo kabaka ng'alina muwala we amwagala nnyo, ne muwala we oyo n'amugulira ku lunaku olw'amazaalibwa n'amugulira ekirabo. Ekirabo ekyo kyali kya nekeresi ya golodi. Naye nekeresi eyo ekinyonyi ekijja kigibba mu nnyumba ne kigenda nayo. Kati ekinyonyi bwe kyagibba n'ateekawo abantu n'abagamba nti n'abakuŋŋaanya bonna olukiiko n'abagamba nti bannange, omuntu yenna aliraba nekerese ngenda muwa sente ne golodi tajja kuddamu kuba mwavu. Abantu ne batandika okunoonya nekerese eyo. Naye olunaku lumu omusajja omu yali atambula ng'ayita kuliraana ku mugga, waali omuti n'awumbulirako ku muti mu kisiikirize ekyo. Yali akyawummudde n'alengera nekerese eyo mu ki mu mugga omukyafu ng'agirengera munda. Kyeyava ayingira mu mugga n'ayiteekamu omukono agikwate, naye nga bw'aggyayo omukono alaba tagikola ki? Tagikwata. Kitegedde? N'ayingira omugga ng'aggyemu engatto ze, naye omugga ogwo nga mukyafu era nga guwunya nnyo, asobole funa nekeresa eyo afune obugagga. Okitegedde? N'ayingira mu mugga ogwo. Kakati omubuulizi we ku kyalo okwo lumu bwe yali atambula n'amusisinkana nga yenna ajjudde ttosi akyafuwadde yenna n'okuwunyawunya, n'amugamba naye kiki? N'amugamba n'asooka n'atya okumubuulira nti alabye nekeresa eri. Wabula oli omusajja bwe yalaba nekeresa eri, buli bwe yagendangayo okutuuka w'eri wagirengera agikwata nga tagiraba tagisituukako, kyokka ate nga bw'avaayo bw'adda ku lukalu alaba ng'ekyali awo wennyini w'abadde akebera. Kakati omubuulizi ono n'agambuulira sijja kubuulirako muntu yenna ku kyama kyo. N'amugamba nti olaba nekeresa eri kabaka gye yagamba ey'obugagga ngirabye eri wano munda. Naye buli wengezaako mungezezaako emirundi mingi n'obw'olaba nkyafuwadde okugezaako gituukako ngirabe eri wali kumpi naye sigikwatako sigituukako simanyi lwali. Omubuulizi kyava amugamba naye tunulako waggulu mu muti. Kitegedde? Eyinza okuba eri waggulu. Omusajja kyava ebeera etya waggulu ng'ate ngiraba mu mugga wali wansi. Naye kwetunulako waggulu mu matabi g'ogwo omuti, bwe yatundayo waggulu n'agirengera ng'eri waggulu erengejja. Tegedde? Kakati naffe ku nsi kuno tuli ku nsi kuno nga tunoonya essanyu mu by'obugagga mu bintu ebingi ebikyafu eby'oku nsi kuno, nga guli omugga gwe ngambye ogwali obukyafu, wabula tetulituukako essanyu eryo. Okitegedde? Essanyu liri waggulu. Okitegedde? Kino n'oli oli omusajja gwe ggamba obwa nekeresi yalabanga kisiikirize naye nga nekeresi eri waggulu. Muno mu mugga yalengeranga kisiikirize. Kati naffe
essanyu lye tunoonya mu bino ebintu by'obugagga eby'oku nsi ebikyafu ebintu kyafuwaza tulaba kisiikirize kya ssanyu essanyu erya ddala liri waggulu kino tulaba kisiikirize kye tunoonya wabula bwe tugezaako kukinoonya tetukituukako kubanga kisiikirize essanyu erya ddala liri waggulu mu bwakabaka obwakatonda mu ggulu kolerera nnyo eggulu muganda wange kolekeraawo okukolerera ensi kubanga eno ensi tugirekawo tetuwangaala myaka mingi tugirekawo wabula obulamu obw'eggulu bwalubeerera ate tebukoma katikwata amateeka ga katonda osobole okuyingira eggulu okitegedde mukama akumpeera omukisa ogw'amaanyi.